Anya gang empty one of Umaru, Nang and Korea and Mamma Madoni. It's Garage Nansana Kabumbi. End up Basso Mesa, watch out to take umbrage, Singazibas cut the young at his chassis. To call Sakumina Menda, Nekumina Billy, Oksumura, no Sam. Mina Menda to Jisamino Nat, Nenati, Akumina Menda. Rumbe banga sukumi na mwendo sanga yavi lumbili neno nati yafe tugenzo sanga nga ya kumi na mwenda ilaka chitugenzo sumulula. Sumulula tuza wansi wetu. Wetupa tumazo sumulula nati yafe nuka tuza kene ya wansi ya kumi na bili. Sipana yafe jetugenzo kwe sayeno ya kumi na bili. Sumulula na yotu za wansi wetu. Yotuma kusumule ne ya feya wanone ne ya wanse ya kuminabili kudako kuyoru seke etela kubange gonda bosange kaluba okwe sasipana kuminanya ya feye no ya kuminanya nje tugendo okwe sa kusumule wano kuluseke Wano nati ya fetu waji jeko neno mwiniga guno musumari ogusindi kane guvayo webuti mwiniguma loku vayo nyekano noka jako kano nokoni evera wano weti deni netujia yo mwrechiza Drum ya feyeno efanana bweti nga tumaze okujjamu brake. Zino ze brake za fenkadde ze tugenda okujjamu then to same brake za fezine mpya. Kati bwetuba tuzijjamu wetu. Wano obo zijjemu kiza fenkadde tuzijjeko ziba tezikyasiba nga bolinnya zekwatirayo then guno omubiri guno guba gukendedde. Nga gugweredde songa tuzijjako ziba tezikyasiba nga n'okwekwata zekwatirayo kati tugenda kusako zino breaches za fempya zo zirabo mubiri munene zigenda kola bulungi nazo tuzisako nga tukozesa ngalo era tuzisako wetu awo tuba tumaze okusako breaches za fe then bwetumala okuzisako wano tutonyezaamu nko okulaba nga zizannya bulungi nnyo nga bw'okola bw'oti zizannya bulungi ono oyire waffe gwe tugenda okutonyeza ku bulungi zaffe tutonyeza wano okulaba nga zizannya bulungi eziba nga tezeekwatirayo oyire waffe okwata mu bw'oti n'osiigako wano bw'oti wano n'okyusaamu bw'oti n'osiigako ne wano then osobola n'okutonyezaako wano Maro kutonyeza onyola mu koboti. Onyola koboti katozera ziba zizannya bulungi. Tumara kutonyeza ako tuba tuzizza mu drum. Ati tugenda kuzayo breaches zaffe mu drum yazo nga tumaze okusaaka empya. Tumara okuzamu breach tukwate eno koni. Tujisako wano mtono musumali gwaffe guno ne guyita mu bulungi gwalina ogukoona gwonna paka nga gugweredde eno guno gwe musumali gwaffe gutusiba waneno wansi ogwa 12 then ne tukwata kaneno ne tusako wetuti Mara okusako kwata nati ya feno tugisibako wano kwata neno nati ya fe neno eno wasa tugisako wano
Zako ni nati ya feno. Ino separate njia fetu jisa wano kuruseke. Ujisa kwa wetu ti, netukua teno koni, tujamba za wano mkabazi. Kano waka hita akabazi. Nene eno nati ya siba kuno, wetu malo kusamu mkabazi. Netu ingiza moru seke wa femu na webati. Tumalo ingiza moru seke, siba kwa nati ya fewa nene. Tumalo bifitinga mu, tutandika kunyweza nati zaffe. Bw'oba onyweza osikozza mabega bw'oti. Bw'oba onyweza. Nakati tuli mu kunyweza kati. Osikozza mabega bw'oti. Fuba okulaba ng'oginywezezza nnyo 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 bw'oti. Kati eyo tuba tugimaze oginyweza nga tudakwata 12 yaffe eno. Natusiba nati ya fene ya wansi. Na hebe mazo kunywela. Awa system ya breki. Kwa tujimaliliza customer finger. Tulinyira kwa wayo kulaba obesiba. Kwa tumaliliza.